naye nga ntandikiddewo ne information wali wonna ntandise ne mwana muwala Sheebah kalungi. Sheebah kalungi no ali mu kuleeta oluyimba olupya Tewekadiya muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi era nga leero atambudde wali ne Feffe Bussi Ziza Bafana Kabako Fik Gaza muganda wange wali wonna tulabye nga mwana muwala ono abadde successful nnyo mu collab zabadde nga janga akola. Tulabye wali nga yakolako remix wali ne mwana muwala wali kapakati Lonex kosate ne mwana mwenzi yanga mulo wali wona muganda wange ennaku zino abadde akola nnyo collab muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Nyimba nyingi nnyo zabadde nga ennaku zino nga akola nnyo collab zo abadde azigaba nnyo ennaku zino muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Naye nga jjukira nti no ate information gyenina ate endala obadde okimanyi nti no kati be bayimbi kati wano abali mu kutekinga list zaabwe wali okulaga show zaabwe nga bwe bagenda okubeera oba bwe bagenda okuperformingira. Tulabyeko wano ne Sheebah kalungi naye nga woolabaawo list nayo atera ogisaayo kakati leero ataddeyo list eno muganda wange kosa ate wali ne Spice Diana list ye yeyo gy'olabaawo muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Jjuka nti mwana muwala ono abadde yakava wali munsi wali Netherland muganda wange era nga ennaku zino nga Spice Diana akikuba list ndowooza ogiraba bannange sooka olabe list gwe muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Kakati muganda wange information ate gyenkutte ate endala eriwa y'ey'omuyimbi wali Rema n'amakula muganda wange ne bbaawe wali omukulu Hamza wali nga bali mu nsi Egypt muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi abaana nga beeyongedde okulya obulamu wali wonna. Kakati nno kino kye bayita laavu muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Mwana muwala ono Rema n'amakula ali Egypt nga woolaba ebifaananyi ndowooza obiraba muganda wange gwe alaba Jamina Tiyugi. Omwana ayongedde okulumya kye bayita abateesi wali wonna ate Hamza amutambuza nnyo bambi amawanga ag'enjawulo muganda wange nga balya obulamu era ebifaananyi nga woobiraba muganda wange tulabyeko ate n'ebifaananyi ebirala bye yalagako wali emabegako muganda wange kati so leero bali Egypt muganda wange era nga boolabaawo akatambi ndowooza okalaba ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano naawe okirabireko wali nga gye baabadde wali mu nsi Egypt ate ntyako enkomewo muganda wange.